Chokaba nikai ingide. Wena wosizilo kuba atengo tekumideko, wewele kuba atengo goberera. Unakura yungurete degulide, liyamundafe gubaita DJ Jacob Mutuze. Ngaline mune gubaita Eddie Sendi Kadiwa, owezo muita tatawe. Atasobodo kuba atenga batabusebu binyo. Ngembe na wosodo kuba atenga tambula. Munyuanyu wafe, DJ Jacob, asodo kuba atenga mwaderevo. Agambie ndiye vyange, ayaya, tivija kuba atenga bigenda buwebiti. Ngembe na wosodo kuba atenga tambula. Omukuru gubaita Eddie Sendi, yasodo kuba atenga furumizo bako obulaga ngatu ukiriza obanga alumbo mkuru gubaita akunguzibwe obama nyamatufu gubaita DJ Jacob Mutuze. DJ Jacob Mutuze wana bata mmanyu burunji akura kureje jibaita dembe. Yomundo za kubakozi abalude ukubanzi jukira nalinga mu P7 ngali ku radio jibaita dembe. Nsobodo kubate nga nange nyingi vitu vya media ngachari mchintu chino. Jacobo oizo gama tiregent mchintu echo. Mumbera nga bweta ambode. Kati omukuru gubaita Edward Sendi Kadiwa. Echintu cha music no na achirude jukira mbisera yadda muba umaru katumba nga batanika miaka jachenda bani baka fero baba sudebo no mkulu ono asobodo kubate nga abela nabo gweba muganda uo mkulu kubaita Andrew Beno ni Chibuka aba mutegero bulungiwe gwe kutegezako Eddie Sendi aba mulaba akasera kanji nyo omukulu ono ebigambi yasobodo kubate nga ayogera yagambye nti abantu be bunnamwaya musobola mutya okuleta omuntu. Embera jia lete demo ya wadaga manti abantu wabali mbuganda mwino kulonta abantu abaganda obabantu wabazali duwa mbuganda mumbele talinu unji olwe mbera kadeka no mkuru ono gubaita akungizibwe obonizo mwita DJ Jacob yesu wado kuwa tenga funye chiroto che obe chirozo che nagamba ya kuru kuwa tenga fuka che ya mani nga jida mchibina chwa ita people power nupo erango mkuru ono ya gami ntikale kanchikila abantu be wafe erange miaka kumi na musamfu Jacobo ya tegeza ntie miaka kumi na musamfu jama ze ebu na muaya erange inayone nyumba jagula milioni 3.5 chimuwa ebeto kubatenga achikira kubadembe lyo kubatenga ochikira wonna wobo inenda ga mtu osobola okuchikira wonna obo osobola okwesimba wo bobo ine bisanyizo byonna kati omukulu ono Eddie Sendi yasobola kubatenga jayo amaroboza agataba de marunyi soko ulirizeko omukulu ono Eddie Sendi nga agamba nti abantu bebu namwaye mulonda muti akunguzibwe mumbere yo kulinga eyo kusosola mu mawanga ekitali kirungi akadde kano soko ulira omukulu Eddie Sendi oba Eddie Sendi Kadiwa omusajja omukulu ayogere ebintu nga bino. Naye ensonga nze enkulu gye njagala okwogerako ye y'abantu abava mu eriya gye bazaalibwa ne bagenda okuyiikiriza abantu abalala eriya zaabwe. Mbeegayiridde abandaba temuleeta kigambo tribalism. No. Naye gwe weekube mu kifuba nga tonnaba kubaako ky'oŋŋamba mu nvunaana. Ombuulire oba kitaawo bajjajjaawo. Teyabuza ako kugwanga lya muntu ng'oli amututte n'okumuwasa vis-a-vis okubuuza omulimu gwe. Otegera bulungi? Mukyo ntegeeza ki? Ekyamazima ddala ebunnamwaya nti afuganye ne Haruna Kyobe okujuuka kunaakomawa akugusibwe agende ewaabwe mu mazima amatuufu njagala okubuuza abantu. Waliwo koku mubiru yenna eyesimbyewo ekabaale fotopoto buliisa. Ye mukulu oyo gubaita Edward Sendi Kadiwa abajukira obulungi omukulu ono omukulu gubaita Moses Radio yali amutimpudde wali ku Lafters nakulwairwa kuna waliwe enteka teke yaliwo gibaita Save Uganda Music kati omukulu ono Eddie Sendi yali azengo wa UPRS omukulu Moses Radio wumula mirembe abajukira obulungi olwembeera nti omukulu ono ebintu byakola byonna byakubate nga byakusika muguwa byakumanyira byakutyobola mu mbeera etali nnungi abajukira mwagwa 2007 omukulu gubaita Truman Kibalama yali agenda kubatenga atimbula omukulu gubaita Eddie Sendi bingi nnyo ebisobodo kubatenga bitambula omukulu gubaita Joe Stede na ye yamugamba sebo Eddie Sendi sigwe katonda w'okunsi abajukira obulungi omukyala gubaita Spice Dana yali ategeza kivule ku Freedom City omukulu Eddie Sendi nategeza tajja kufuna bantu naye yamuswaza katonda yamuswaza Spice Dana ekivule nakikuba akadde kana sodo kubatenga agamba munne omwana omuto DJ Jacobo namutegeza DJ Jacobo ayinza kulirani omukulu Eddie Sendi oyinza gamba nti amyaka jali kakadde kano tyasobola kubatenga funa chiroto ngabanji baita abaisamu Bobi Wine amaso ngabaga mataina cha inza kola omukulu ono Eddie Sendi yali badde tayogera bintu nga bino olwembera kale muli bakozi ba ku radio mu muli mu kitongole kye kimu na Eddie Sendi lwaki wayogedde ebigambe ngebyo wabula omukulu gubaita Jacobo asobodde okubatenga mu derevo amugambye bwati okuzali bwanga mpitwa akugizibwe Jacob si mutsango jendi ndi muna Uganda agwana ekitiibwa ekyokwesimba wonna mbanja gala Sendi wotajja linnya lyange mu kamwako
bota jali nyele ange muka mwaku, bota neso nywa sendi, manyiwa kusasude milioni bili nechali uoyo, mungyogereko, ngawe sigwana kwe simbawu na mwaya, ngawe sigwana simanyi, nino genda kwe simbawu jibanzala, waji wa manji jibanzala, enyumba jenagula na jikuwe milioni asatu mutano, ilimbu na mwaya, toina nyumba zenji ine ilimbu na mwaya, milioni asatu mwezo mutano, sendi business na ngaziri mbu na mwaya, ogendo kula clips zinkuwa, because aluna chowe kusasude, aluna chowe go wagira, yagula, yakwata Vipers, kwa ina buna mwaya FC, nabajifuna mu Vipers, na guba bana bafaba mu na mwaya, go wagira oyo, yalete abana bafetimu ya fokuwa kuwa mu na mwaya, nabajifuna Vipers, bichi biyogera kubiyotamanyi, mbozari wa simanyi wakuleba, ebe bibos biyogenda o sasanya sasanya mbatu kwe sendi, sendi nesonyiwa, Oli musajja mukuru nkuwe chiti wakuruwe miaka jojo ina. Bami nkwega ide nesonyoze ntobie urutaru wangu kutuka nuwendi. Okutuka nuwendi garden tuyo zangina magezi gangi. Bia nina bija kutuwa miaka kumi obiko olobifuna. Oli musajja mukuru na yoli ngango maano muto. Odipeni gina mbantu benja ulo. Nesonyoa sendi. Alex abasajja benjo gerako sendi. Bakaliza indaso yoku yi mbano mu Uganda. Mukuru wabia sendi mubayimbi be Uganda. Chukari kwa alikuunze, mbote mvoti nga Jacob agende simbe wabwe. Bichi bia alikebio, kumiaka jie. Gotebe za musendi kumiaka jie. Alina ichisingo kuunze nyusa. Muna mauli na munange, alikuunze, akubanze muna mauli ya mune. Because ba mwade milioni bili. Echizo kamba singe erinya. Bebu uzono mvuka avudewa, tetumu manyi. Ajia kwe kwa lachiku hisi. Ijafudeo echizo za chijio kwe simbao. Nzo kuzari wanga andicheni na erinya rinina. Musango mu Uganda. Okufokutuni ebio na mina natu inaga Jacob ono. Akozatyo kutuuka wano. Jacob achatuwa bingi nnyo soko tubulira ma Jacob Eddie Sendi bamuwa sente meka. Musajja mukuru yafuna mitwala asatu ku radio. Twandekanira. Kamulangira ndi yasaza kunangira. Nze si depending la wasendi. Sija kera kumacha kulia mchika cha wasendi. Sili saba sendi. Sili kera kumacha kwesembeleza sendi. Era mugamba kino. Aneso nyiwe. Kuwanga zenwani entalo zange. Ezange zenwanyi tena kutuka kokota ebintu bya mpisemu tena bituka kokota katobwo kola ne koreyo ne video endalo bagambe na street kids kids bakwe simbawo kachembuza mu kaze msebe na kizibo kwe simbawo muchi msebe nanti erinya le chika yani kaguta muchi nyankota wachi simbawo mu Uganda because muna Uganda kati mukuru sendi obama amageza amakade gategacha kolera kati nze abavuka kan kuyambe ko wade mkuru mnogo wa promoting edi mwenkanyi miaka ze ni mfubu kamuto nchai nalipi njebio kola nchigamba chino ngandi live wire weso nyweri nyali yange tetuko waku company yemu nze weni nyorutalo ndumaliliza sendi sina cha kufira kunsi neso nyua ndababu labi ntobie okutuka wano sina mtu kwenjigiriza sogera kumutunga tanjogo deko ndi msajja mukaka mpaka tonde chitiwa nesendi wota nesonyiwa oja kunzukize bya ita byange nkomawo nabyo nesonyiwa ndababulabi emyaka jyo mikuru kunze era byenkoze oja kutwala ebanga dene ngobikola yembera bwetu bwesobodo kuwatenga etambula imunafu oyo gubaita DJ Jacob akungizibwe Jacob eranga tegeze emberanga bwetambula mama wa muzala bamwita Nakana wa Christine eranga muchala wangabi atenga tata we bamwita John Chaligonza awono musajja ono aina mu musayi omuganda no musayi oguveyo mu western mumberanga bwesobodo kuwatenga etambula ekitali kyabulabe akadde kano mu Uganda abantu banji nyo tomanyi gwanga lyo mu Uganda muri amawanga manji nyo bagambe gwangalo inza nokweka nga hizo gama ndi muganda lwakuboyogera Luganda siki ekyo nno naye twali badde tujjawo abana bafene tubasomesa okwagalana tujjawo ebintu bya mawanga okusosola ebyo ebintu bizza mabega iyo nkola ya dannyo nenga gomu nkubo sobodo kubatenga tegera konti omukuru gobaita Eddie Sendi yaweredwa milioni 2 okubatenga avumiryo omukuru gobaita DJ Jacob atenga mukozi munne ku Dembe FM emberanga bwetambula kigambwa nti omu kubasodo kubatenga besimba kumoku gobaita DJ Jacob omukuru gobaita Aruna Choba batamanyi bulungi omukono yaliko ku timu ya bunnamwaya abajukira bulungi abakuri yake bunnamwaya timu ya bunnamwaya sobodo kubatenga ekula kulo omukuru gobaita Mulindwa
nasobola kuba atenga jitwa najifula Vipers abajukira obisere ebyo nesobola kuba atenga kitambulo mukulu kubaita Runa Chobe nasobola kuba atenga ze mu kifo kino omukugo baita Jacob na ye chavuganya ewali embera etali nunja akadde kano olwembera nti bali banne basobola kuba atenga baletawo eitali birungi gwe kutegeza ko mukulu Runa Chobe ono yomukubaina shares mu team je baita Vipers ngaine bitundu 10 omukugo baita Mulindwa aine bitundu 8 atenga omukugo baita Kitandwe ainako ebitundu 10 mu Vipers FC abajimanya iyo timu abakulide ko side zebu na mwaya abakulide ku Ntebe Road side ze iyo na abamutegera omukuru ono erango omukuru Runa Chobe ono yasamba kono mupire eranga ina muganda we gwamanyo mupira omukuru gwe bayita Kizito Luwaga kade kanondo zali mu Israel era muganda wono omukuru gwe bayita Runa Chobe era mu mberanga osodo kuba atenge tambula omukuru ono nenga wa mupira nyo bebamu kubavuganya ekifo DJ Jacob chali mka DJ Jacob ategeza inti omukuru ono Runa Chobe yawadde omukuru gubaita Eddie Sendi Kadiwa akasente akawera milioni 2 basobola kubatenga monera erinya ebitali birungi akadde kana omukuru olowoza omukuru Eddie Sendi ekintu kino kyakoze ekyo kubatenga wadde akala kyogedde ku Jacob newo nagwo osezera kubatenga uliriza oloze ebintu byamawanga bibadde byekyetaaga okujja akadde kano wonawo osezera kubatenga uliriza ngo badde otwe kumideko wobale kubatenga uliriza.